Amanyanga bulijjo Sergo Frank. Bamemba soke muwereweremu awo tusooke tulabe. Tandise okulaba abatuuze ntandise balengera muteekeko bannaye tutandike. Fe omulimu gwaffe gwa kkuba bituli mu gavumenti ya Pulezidenti Museveni. Amanyanga bulijjo Sergo Frank. Ensonga endeese wano olwaleero zize tuwayeemu ensonga y'abasomesa. Tugenda okukuba ebituli mu gavumenti ya Pulezidenti Museveni. Twagala okumanya buli kimu tulina okukiwayaako. Bannange bannayuganda, twebase otulo otumala, twebase ekimala. Anti munnange mutabani wa Kaguta yatuwa emirembe egy'okwebaka. Kituufu twebase. Munnayuganda weebase. Naye zuukuka. Budde buyise, budde buweddeko. Saagala genda wala. Ensonga tutandika n'abasomesa. Bannange neebuuza nga nze Sergo Frank. Nga nze neebuuza Pulezidenti Museveni nga pulezidenti w'eggwanga wakwata abantu n'obateeka mu lockdown, buli muntu n'omussa waka. Mu bantu bwe wassa waka mwe muli abasomesa, mwe muli abantu abakola emirimu egy'enjawulo. Naye olwaleero nsazeewo nzije na musomesa nga neebuuza abasomesa bwe wasindika ewaka nga tobawadde wadde akantu, osuubira balyaki? Abasomesa, omusomesa akola emirimu egy'owansi, atasomesa masomero mangi, afuna emitwalo 40, ekinene nnyo emitwalo 40. Wabasindika mu lockdown, bagenda okugenda mu lockdown mu Gwokusatu, gwali Gwakusatu awo ennaku z'omwezi 20. Tewali n'omu gwe wasasula, tewali n'omu gwe wawadde 10, n'obasindika mu nnyumba. Golooza bo babeerawo batya? Olowooza bo balyaki? Akawunga mukagaba mu Kampala, omusomesa oweeri mu kyalo naye ng'abeera mu butawuni, talima, atalina faamu, atalina nnimiro, oyo ye agenda kulyaki? Oba ye alyaki mpaka kati? Ayina famire, ayina abaana, waba mukyala ayina waba mwami ayina, bonna bayina famire, ayina abaana, ayina omukyala. Wabasindika mu nnyumba, sebo ddiya Pulezidenti Museveni balyaki? Era bo babeerawo batya? Omusaala wagaana ogwongeza, akasente bafuna katono. Gavumenti, bannange bannayuganda, tulaga wa? Kati n'olaba ono omwana yeetuze ow'e Masaka, omwana yeeyokyeza yeetaddeko omuliro. Baawulidde ensonyi z'abakutte ne bakwata piki ne bagitwalira omukadde Maama Yasini. Ne mukazi wattu ebintu byamutabukako, n'okwogera takyasobola, naziba omumwa, byamutabukako. Omwana yali amuyamba, yali amubeezaawo, yetta olw'ensonga. Bannayuganda byonna mubimanyi. Tugenda kukomawa? Tuli kuki?
Bannayuganda twebase tuzuukuke anti munnange omusajja yabawa emirembe yabawa otulo mwebaka naye mwebake n'obululu mwongere ntoni wakaguta mumwongere obululu naye nze mbagamba wetutaave mu mbeera bannayuganda wetutaave mu mbeera Museveni akyatufuga otherwise tulina okuva mu mbeera nga ffe bannayuganda ne tuvaayo ne tugamba nti enough is enough. Enough is enough. Namugerwa Mariam balabira ddala George bannange mbaagala nnyo kyemukola kyamaanyi temuzikiza ensonga tulina okuzituusa buli gavumenti ya President Museveni nze ne ttiimu yange twewaddeyo tugenda kuba ebituli mu gavumenti ya President Museveni. Robert nkwagala nnyo kulengedde kooli nkwagalira ddala munnaye kyokola kyamaanyi people power bane temuzikiza omuliro omusajja agenda nze mbabuulira amazima omusajja agenda temuzikiza naye mumanye Uganda eno si point yandeese naye engeri gye twagala enkyukakyuka sinza butabyogerako mumanye nti Museveni tetugenda mumutwala na kalulu ekyo kye mulina okutegeera temugenda kutwala Museveni na kalulu Museveni omulaba tuyina kwekyawa ne tuva mu mbeera tusobole okujja Museveni mu buyinza. Tudde ku nsonga y'omusomesa. Omusomesa yagaana okwongezebwa. Omusomesa tebamufuddeeko kyokka nga yatutuusizza ffe we tuli. Oba mukitegeera Munnayuganda saagala kulingiriza mu baboodabooda ebyo zijja kuba nsonga ndala ate mujja tubuulira n'abagaba layisinsi mugenda kutubuulira buli nsonga tugenda kugijjayo one by one. Twagala mutunnyonnyole sebo President Museveni akawunga ke mugaba mu Kampala omusomesa ali ekapiripiiti yagenda kukola atya ow'ekitigumu yagenda kukola atya emmere yammwe nga mu abanyampi sente muzibbye sente za covid muzibbye Uganda twaliyo covid sente muzimazeewo mubbye eggwanga okulyogoloza buli kimu mukikoze naye Munnayuganda agenda kukola atya bannange twebeereremu nga Kyagulanyi watugamba eno struggle si ya Kyagulanyi yekka eno struggle si ya Kyagulanyi yekka eno struggle yange naawe ffenna tuli Bannayuganda muganda wange omulongo nkwagala nnyo nkulengedde nkwagala nnyo bannange tulina okuva mu mbeera muganda wange nkwagadde obubaka obwo nsiimidde ddala naye nga mulina okumanya nti tulina okuva mu mbeera okutwala omusajja emisinde tulina okwekyawa bwe tunaba tetwekyaye tetugenda kutwala President Museveni misinde. Cost of living eri high buli kintu kyonna mu Uganda kyonoonese tetukyayina mirembe tetukyayina yatuleetera otulo ne bannange tuzuukuke ekimala enough is enough. Enough is enough. Ensonga esinza okunnyiiza endeese wano olwaleero ya musomesa. Omusomesa President Museveni yatwala abasomesa yatwala abantu mu lockdown nga mwe muli abasomesa. Omusomesa oyo afuna ekitono nnyo emitwalo 4 ekinene nnyo emitwalo 4 n'amusindika mu lockdown tamuwaddeyo wadde ka allowance tamuwaddeyo wadde n'ekikumi olya bulungi ayina abaana ayina family agenda zibeezaawo naki
Mbuuza bannayuganda agenda zibeezaawo naki muganda wange Robert kyoterekera kwagala nnyo ebbuluumu awo ensonga tulina zikwasa n'amaanyi muganda wange muganda wange mbadde njala kugattako naye olabika nti oli bizemuuko bannange buli muntu ali yeebereremu essaawa yeeno omusajja kyatukola atutusiza ku katebe ffe katwokya kuba tulaba eggwanga lyaffe alibbise titugenda kutuula nze sisobola kutuula ng'eggwanga liggwawo tekisoboka oba tutta atumalewo naye nga tetugenda kutuula bannayuganda tulina okuvaayo nga bannayuganda ne tubeera serious ne tutwala omusajja emisinde oyo omusajja takyalina maanyi atya ffe bantu kati babano bali mu kuteteganya bali constitution bagenda gikwatako baagala kulaba nga emyaka baagala kwongezayo okulonda kubeere kwa 2023 balaba nga tebasobola Kyagulanyi abatadde ku hot seat tebakyayinza musajja atidde kati ffe bannayuganda ffe tulina okuvaayo ne tumutwala emisinde kantu katono nnyo twali tulina kutandikira ku mwana ono ow'Emasako nayeyokyeza tugenda kubeera mu mbeere waliwo n'omulala yeetaddeko omuliro ennansana eno embeera tugenda giva muddi mpulirayo abalala bagamba gundi simanyi Kyagulanyi gundi essaawa eno gye tuliko tetukyetaaga mbuboona alina ebisanizo oba talina bisanizo singa President Museveni yatufuga kumala myaka 35 mu buyinza twandibadde tukkiriza abakulembeze be tugamba simanyi ono alina kubidozi simanyi ono alina simanyi biki simanyi ono alina biki olwaleero twagala muntu atuwonya musajja oyo atuwonya Uganda sisimuka nsi yange muzuukuke mbalamusizaako nnyo bannayuganda bannange mbaagala nnyo Musa nkulengedde Robert nkulengedde seeka Kyewu nkulabye nkulengeredde ddala mulongo mujebaleko baganda wange ekintu tulina kikwasa n'amaanyi bannange temuggwamu maanyi ate buli muntu agambe munne nti Museveni yaweddemu amaanyi omusajja tumumaze tubulako ekintu kiri eki bannayuganda kusetinga bannamawulire ne tujja nabo mu kibuga ne tukisalako ne tumujja mu buyinza kintu kitono nnyo tuyina okujja ne bannamawulire nga gali live worldwide tulabe banaatuttira mu maaso ga kamera tasobola tuyina okujja ne bannamawulire nga twazze nabo budde bugenda okukya weebuti nfe bannamawulire tuyingidde nabo mu kibuga nga bagataddeko gali live ne tulaba bagenda tuttira mu maaso ga kamera nababuuza mu Uganda tulimu millions meka mu Uganda tulimu millions 40+ kitegeeza nti singa tuvaako miliyoni emu nayo nanene nnyo neyingira ekibuga Museveni aba agenze neremerako Museveni aba agenze agenda kuttako bameka ganda wange kankugatteko nje soko nsindikire gundi awo nsobole okuteekako muganda kyoterekera Robert nkulabira ddala awo njala kugattako nensindikira njala kugatta esi muganda wange sabula
Nkutaddeyo lindako network katono nnyo sabule oyo Robert mwagala nnyo oyo coordinator wa People Power Bloemfontein awo limu connectinga saizi okula muganda wange kanzije tukikube muganda ogamba otya fulani ndi bulungi ogamba otya je ndi tati sabula ndi tuli ku line muganda wange sabula kuba muganda wange ebintu ebigenda maaso Uganda ate nawulidde n'abako bagamba ntisimanya ate Museveni atisimanya bobwayi nti tebakyamukiriza ku leediyo ate akaluke bagamba akokukolera ku leediyo ate nga tebakyamukiriza ku leediyo kati ate olwo agenda kakola atya bebaleeta scientific elections ate bebaleeta scientific gundi akalulu gakolere ku leediyo ate yagenze ku leediyo omulundi gumu ne bagamba taddaku kati ate byo biki ebyo kyekino kyeŋŋamba abantu nti Museveni tetugenda mumutwala na kulonda ekintu bwe kiba kibalemye bakiveeko kubanga ye Museveni tugenda kuvaayo nga bannayuganda omulundi gumu tudde ku street nga tumutadde live worldwide owulya bulungi tulina okuleeta vaani z'abannamawulire worldwide bagateekeko aga CNN bateekeko Al Jazeera nga zonna ziri live every news babeere nga bali live okitegera bulungi tusetinge mu kibuga Kampala abaana bayiike tumuyise ekintu mu buli mbeera yonna alina okuvaako oba ayagala oba tayagala oba avaako tulina kuyiika mu kibuga owulira ekibuga tuyingira oba avaako nga Saddam fetwasazeewo oba avaako ng'ono owe Egypt buli mbeera yonna gyayagala okuvaako ajja kukola ki Frank tekikweraliikiriza Museveni buli mbeera yonna gyayagala okuvaako baagala kuvaako na kalulu ajja kuvaako mirembe naye bw'aba yakuvaako nga Gaddafi era ajja kuvaako kyayagala embeera yonna gyayagala okuvaako nayo kiriza gaana ajja gikola ki ajja givaako siri mweraliikirivu nze ndi mumativu nti Museveni embeera yonna gyayagala okuvaako kiri gyali choice ye wawulira Kyagulanyi yuli yamugana namugamba embeera yonna gyayagala okukola ki ana chances bbiri okuvaako mu kalulu oba okuvaako nga ye bwe yalangirira mu kinaana bwe yajjako boti ekitegeera ffe twakooye abantu batuuse omuntu n'atuuka n'okwewaayo yeeyo kye lw'embeera gy'amuyisaamu lw'embeera gy'ayitamu embeera embi eyo n'atuuka okuva yafiirwa obulamu bwe ddala ddala ng'abakulu mu poliisi batunula naye ne batuuka ne bagaa tugenda kunoonyereza oba piki baali bagimuggyako naye nga ne piki weeri ate ng'omwana abakolera emirimu abaana bo banaddawa omwana abadde mu poliisi omwennyini ng'abakolera emirimu bazadde bo baliddawa ddala enanga lwaki omalawo bannayuganda booti n'ovaayo n'oyogera ng'obala ati kabanga lya poliisi yata omwana liita n'ovaayo n'ogamba nti kamera kolo zaali tezikola naye bobwani oli live muganda wange bagambe omwogezi waffe lwakola embaga kamera we ziba zikola lwaki enanga atufulidde ddala abantu abatalina magezi okitegeera enough is enough kyemmanya bannayuganda kino kyebalaba bakooye ekirala zaali bw'aba talina byakwogerako asirike eterya mukase kwogera amaze ebbanga ng'ayogera amaze ebbanga ng'ali ku internet kisuubira nti alina omululu gwa internet bw'aba nga talina kyasobola kwogera kiri mu makulu akite akole asirike yalimu kukiruwalira akyenenye okitegeera bikuwoninga bw'oba ng'owulira tolina byogenda kwogera ku internet sirika teri agenda kubanja kolaki kwogera naye totutabula essaawa eno muganda olw'okwasaba okwana abanene okitegeera gwe n'ofuna sente n'ofuna buli kimu tekitegeeza nti bw'oba olidde buli omu abaali muganda wange mbadde ndi mu kudisikasinga ku nsonga y'abasomesa
abasomesa bano balaba yatwala abasomesa mu lockdown okitegeera bulungi omusomesa afuna emitwalo 40 okitegeera bulungi twayingira lockdown twajingira muno kuzomezi ali 20 kitegeeza teriwo omusomesa n'omu we yakwatira wadde kalawensi okkamuwa wadde akasaala kati watuusa ate okugaba emmere bagigabye mu kibuga Kampala mpulya bulungi ate nayo temazeeyo n'ekibuga Kampala ne Wakiso abamu tebafunye abasinga obungi kati omusomesa ali eri nga ye yali talima ng'asula mu mizigo gino egy'okupangisa ye ali akye essaawa ya leero ng'ate ayina ne famire Museveni sano takyayagala kumanya yakoowa nga bw'okiwulira naye simanyi bannayuganda bo tebakoowa musajja oyo n'osanga omuntu n'avaayo n'agamba nze Museveni mwagala naye nga talina nakyakulya okitegeera tugenda kuvaayo yali e Nairobi ku interview n'agamba nti ye takolerera munnayuganda n'omu akolera abaana be n'abazzukulu naye ddala eyo interview yali worldwide teri akagiraba n'olaba ekintu ng'ekyo n'omukulembeze takolerera naye n'ovaayo n'ogamba nti nze mwagala ng'olina obwongo naye batambula emirundi baavuma olaba kyalimuntu oyo nti omuntu avaayo n'agamba nti Museveni mwagala mutuufu mba nayolera nga talina magezi so muganda wange kubanga ne Kasiru atasobola kwogera alaba buli kimu ekigenda maaso twagala okulaga bannayuganda weakness ya Museveni n'ebitongole bye buli kimu twagala kukijjayo n'abatakisi tugenda kubajjayo owulya bulungi buli kimu tugenda kukijjayo enzonga za boda tugenda kuzikoonako ate tewawulidde akatambi omukulu tamala emirundi keyatadde ku nankani boda naye bamafiya bagiryamu ssente naye simanyi nti kyoba ye Museveni akiraba oba takiraba oba bali mu kulya ssente bonna sikitegeera nga waliwo bamafiya bagamba boda tezirina kubaawo ffe awo tuba tufunirako ssente okitegeera naye leero ddala ggwanga ki ng'abantu ate bavumaganya abanyankole babwereere abanyankole tebalina buzibu ekintu ekireese obuzibu e Uganda famire okitegeera abanyankole gye bali babonaabona embalala babonaabona erwamiramo babonaabona okitegeera famire emuse ate Museveni yagenda olaba Museveni maama ow'omukwano obuzibu bwe tulina mu Uganda buzibu bwa Museveni bunene nnyo wanaaba avudde mu buyinza eggwanga lyaffe aliisa olw'ensonga buli kimu kitambulira ku ye Museveni yakomandinga amagye Museveni yakomandinga egundi eno akakiiko k'ebyokulonda Museveni yakomandinga buli every sector Museveni kugamba tabirekera abantu nti gundi gwe nga wonagamba nti eno ministry ekole ku byayo no Museveni ye buli kimu institution zonna yazitta muganda wange zonna yazitta n'olaba omusajja omukulu Justice Mulamba Byabakama n'avaayo n'agamba nti anti agerike waliwo corona abantu simanya abantu bajja kufa bwe tuba tetukoze scientific election abantu bameka abafa nga tebafudde na corona bantu bameka bwe twakafiisa corona abantu bafa polisi bakuba amasasi okitegeera abantu bafa sirimu abantu bafa kansa bulijjo teri corona muntu n'omu gwe yali asse Uganda bw'abanga najjaali taliyo kubanga tulaba be bagamba baladde corona basiba bakuba pressure up nga beeyagala okitegeera kati ddala corona akutta abantu atattangayo wadde akaana akayonka kyokka ng'abaana bafa buli lunaku abaana ba Uganda bafa buli lunaku abakyala bafa abasajja bafa ebyo byonna tebabifaako tebafudde ku Ministry of Health tebagikoze ekisente zonna ze bateekamu balyandye omusajja gwe bawa ssente obuwumbi meka bwe yamala okuziga zonna ne ziggwawo ne bazegabanya n'amala n'agamba agenze mu Isolation Center agenze mu Kalantine okitegere tomubuuza bw'agenze mu Kalantine ssente bamaze zirya zonna zikoze eki ziweddewo n'amala n'agamba nze ngenze mu Kalantine okitegere tetumubuuza
Ati Uganda kyegije tuba tulimu ddala. Uganda nga y'abantu nga 10. Uganda erimu miliyoni 4 n'omusobe. Kale no tubala miliyoni 4 naye ne bafolena bali omwo. Okitegeera? Nabo babona. Okitegeera? Naye nga famire emu bweti yetegeera miliyoni 4 plus. Abantu n'amakumi 50 ne babonyabonya miliyoni 5 n'omusobe. Okitegeera? Sente zigenda mu State House. Annange. State House bwe tunaabala State House sente zeekozesa ate ogenda kutya. Ne bayisa obulungi wenna akubalira State House nga yo State House olunaku sente zeekozesa ewiiki omwezi ogenda kutya ogenda gwawe. Nze neewuunya muganda wange Frank, neewuunya ku myaka Museveni gyatufugidde, sina gyatukulembedde, gyatufugidde emyaka 34. Bwe twafuna obuzibu bwa korona ng'ekyo ekirwadde ekyayingira mu ggwanga, n'avaayo n'atuwa miliyoni 1.4, naye ng'addira omuntu omu kata nitusasira n'amu emmotoka ya miliyoni 5, n'addira omuntu omu bebekulu n'amu emmotoka ya miliyoni 6. Okitegeera? Eggwanga lyonna miliyoni 43 n'omusobyo. Okitegeera? N'akwata miliyoni 1.4 n'agiwa eggwanga. Omusajja oyo kale ajooga. Ba temwanyiiga ku ekyo kye yakola. Nze mbeewuunya. Rwanda nafuga emyaka 34 n'ofuna obuzibu n'akwata miliyoni 1.4. Okitegeera? Baminisita be Rwanda batwalayo bukadde bwa $. Baminisita be Rwanda batwalayo bukadde bwa $. Rwanda minisita n'akwata miliyoni 6 eza $, n'aziwa Rwanda. Naye wano Uganda n'attawayo wadde olw'ataano bweruti. Kale basajja mmwe mutujooze. Basajja mmwe mutujooze. Then government kikaki ejjogo. Abasajja abo Frank batujooze. Tukoye ejjogo. Yensonga lwaki muganda wange Robert. Nasazeewo sigenda kutuula ng'eggwanga lyange liggwawo. Sigenda kutuula ng'eggwanga lyange livunda. Buli kimu kiwedde oba tutta tumalewo naye ekimala kimala. Bannayuganda balina otegeera buli kimu ekigenda mu maaso kubanga kisusse. Yes. Kisusse eky'omulamuzi. Kisusse. Eggwanga ddamba ne liba nga lifugibwa abako, ab'eŋŋanda n'ab'emikwano. N'obavumaganya abanyankole basajja bato bali eri babonaabona. N'obavumaganya olw'okuba gwe ow'abantu bo. Ate bannayuganda nze simanyi nakumanya. Museveni mwali mwamulaba dda nga yatukoowa. Ekyabaddira ne mulonda member of parliament aba NRM. Bonna member of parliament abasukka mu 4 ne mubasa mu parliament. Kiki bannayuganda munyigako? Lwaki temuzuukuka? Muganda wange. Bamemba abo boolaba basinga. Nabo babba bubbi bululu nga mukama waabwe waakola. Oba okitegeera? Nabo babba bubbi bululu. Nze nkubuulira. Oba okitegeera? Naye ekimala. Nze ensonga gye njogerako egamba nti bannayuganda tuveeyo mu bungi. Tweyiwe ku street nga tusetinze kamera bannamawulire worldwide tulabe omusajja agenda tuttira mu maaso ga kamera obutaswala bw'ayina kubanga nze nabagamba nti ku mulirwano w'owulirayo abayomba todduka kutaasa. Frank Robert bannayuganda banyiivu kituufu banyiivu naye batiitiizi tegeera si batiitiizi nabo balina kye babala. Nzikiriza nti bannayuganda balina kye bakola kye babala nabo tebatudde. Omusajja akyali elected tulinde ekisanja kye kikole ki ekyo ate principal kyalasobola kuvaayo kola ki kugamba kati ekyo nkitaddewo nti omusajja akyali elected mu mateeka tulinde ekisanja kye kikole ki yagamba okulonda kwa 2023 ati kisoboka. Ate bwakuteekawo nti bwakuteekawo mu 2023 tikirina buzibu aveeko kubanga ekisanja ekyo kiweddeko endagaano gye yakola ne bannayuganda ey'emyaka 5 beggwako.
igwako gwakusatu igwako tasobola kukkiriza kwandolinga buyinza kubukwasa kadaaga. Anti kakati bw'aba takisobola kitegeeza ateekewo okulonda nga kuli nomo omusajja agenda amulagireko ki bwereere amulage nti bannayuganda bakola ki bamukoowa kale nowooza Kasiru akiraba nti Museveni ajooga naye nga tukooye ejjoogo ekimala nomala okwegabanya obulungi 5 ne mubulya ne buggwawo ne musaba n'endala zigwawo nomala n'otusiruwalirako mbuga ogenze mu kalantiini naye musajja gwe kikikyo akulira minisa yawe kikikyo ebintu bya covid tujja kudda nabyo olulala sente za covid zebabbye billions and billions of money. They have stolen billions of billions. Naye teri munnayuganda gwe bakwatidde emmere kugimuwa be bayambye ne babawa caccu be bayambye babawadde ebijanjaalo nga bifu. Lugunda lwaki asiruwaliza bannayuganda ddala byebyo muganda wange bannayuganda twebeereremu tuzuukuke omusajja atuwa eddembe naye eddembe lifuuse eddembe otulo tufuuse otulo ekimala kimala kati omuganda wange liba ddembe gwosobola okubeera n'eddembe nga tolidde bannayuganda abalala bagamba mbu yabawa emirembe genda mu kitundu abantu bali packed tewali social distance naye saluuni yagaana ozigula saluuni zituuza abantu bameka ekitegere akedi zituuza abantu bameka abasinga okubeera mu kikuubo buli institution yonna erimu bamafiya naye tulagawayi mukama ganda wange ojja okungamba nti saluuni etuuza abantu 3-4 tegenda kugulawo naye nga mu kikuubo mubaamu abantu abasukka mu 10. Ensonga zino tugenda zikubamu ebituli nja kukyaza olunaku oluddako olya bulungi ensonga zino tugenda zikubamu ebituli buli embeera gye tulimu nze kyensaba kiri kimu bannayuganda tukole ki tuzuukuke tunyigeko okitegeera omusajja tukoze byakola akoze kyonna buli kimu kyakola simanyi lwaki bannayuganda talina kyatanaba kiki kyemwetaaga talina kyatanaba tukola buli kimu kyonna kitukoze okubatiisa abakulembeze bonna be bazze bajja kugoza tebadde tebalina muntu Gaddafi bamujjako mayi muntu ze yalina nga yegye Uganda n'abasirikale be nga 5-6 ne bakuba battalion namba ne babafukamiza ensonga za Museveni okumutwala naye Museveni akkiriza nti buli mbeera yonna gy'oyagala tuteekewo tujja giteekawo naye nga 2021 obwena okola ki okuvaako byebyo muganda sule bulungi Robert nga tonnagenda wulya kana akasembayo nze ngamba bannayuganda nti Museveni yalwanira emyaka 5 okujja mu buyinza naye okumujja mu buyinza tekitwetagisa wadde emyezi 5 Museveni wa wiki mwangu nnyo Museveni wa wiki ebyo naye bannayuganda tetunaba kwekyawa nakola biri simayo akalulu